Nga tuli mu kiseera ng'abaana ebiseera ebisinga babimalira mu masomero, akulira abakyala mu kibiina kya Alliance for National Transformation, Ambassador Edith Grace Sempala, akubiriza abazadde okukozesa obudde bwe babeera awamu n'abaana baabwe okubabuulirira wabula nga bakikola bamaama ne taata awatali kwetemamu. Maama ne taata bakolagane bulungi okumakinga sure nabo babeera role models. Bobanga gundi, it's not as you tell me to do, but as I see you do. Abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu butuufu, ambasada agamba nti balina okuba ekyokulabirako mu nneeyisa yaabwe eri abaana so si kubanga bye bababuulirira byawukana ku bye bakola. Kwegamba, first of all, abaana tubalaze empisa ki. Bwe omusajja gwe bw'oba okuba omukyala wo, tomusaamu kitiibwa. Kati n'omwana buli omwana ajja kukula nga tamanyi nti abantu basaamu bannaabwe ekitiibwa, nti tovuma. Kati gwe bw'otandika okuvuma ng'omwana awulira, kati yolooza ye taavume, ajja kulowooza n'okulowooza nti kiraga nti oli wa kabi nnyo. Okusinziira ku ambasada, abazadde abamu abaana baabwe ne bwe baba nga balina gwe basobezza babatunuulira butunuulizi ate nga be bamu abavumirira enneeyisa enkyamu eri mu ggwanga. Tuteekwa okuddayo ku drawing board. Abaana empisa ez'okuddamu. N'olaba ng'omwana wo ayogera bubi nnyo eri omuntu omulala omukulu ow'oku kyalo, gwe n'otofaayo. N'otomugambako. N'olowooza nti gwe weka gw'alina okurespekti, nga respect mu society kintu kikulu nnyo nnyo nnyo. Ekyo tukigayaaliridde era kumpi tukisudde. Ono takomye ku kusaba bazadde okukolera awamu mu kukuza abaana era yeekokodde bataata abataagala kutuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe nga bakigenderedde so si bufunda bwa nsawo. Challenge ennene gye tulina kati. Responsibility yonna omukugu gwonna omukyala yagwetisse. I'm talking generally, so abaami abali responsible munsonyiwe. Naye ngamba generally, olabira ddala responsibility y'abasajja esennyo wansi. Tebakyalabirira baana baabwe. Tebakyabeera ba buvunaanyizibwa mu society. Tebakyalina confidence egamba nze ng'omusajja nze abaana bange nze mbaweerera. Abasajja balowooza nti oluwasa omukyala ng'akola olwo ebyabwe ebiba biwedde nabo abawadde gaabuwa okukikomya kubanga bakikola mu bukyamu yadde omukyala naye aba alina okubaako ettoffaali lyassa ku kuzimba awaka. Bw'aba afunyeyo omukyala ng'omukyala alina ku ssente asobola okuweerera, yalowooza nti that is okay. It is not okay omukyala okutandika okukola obuvunaanyizibwa bwo. Tekitegeeza nti ye talina kyakola ku family, nti tagattaako ttaffaali. Aligattako, naye head of the family is always the man. Katonda bw'atyo bwe yakikola. Paul Mugaba, yabadde ku Radio Delta TV, Amasukkulumu.